Natera ngokyali mulabi atera ng'olimuliriza mulungi nnyo wano ku Project Media TV kugamba nti ekyokola ky'amaanyi okubanga olimuliriza ate ng'oli mulungi. Kakati essaawa zino we njogerera olugambo luzze luyitayita okumala ebbanga naye nga abantu abasinga tebonna bakikakasa nti Eddie Kenzo ne mwana muwala Lydia Jasmine babadde bedeetinga. Essaawa zino Eddie Kenzo ali Bulaaya, essaawa zino ali bweru eyo, naye olugambo luzze luyitingana nti Eddie Kenzo ono omuwala ono Lydia Jasmine abadde amwagala era nga amwagalira ddala nga bw'okiwulira. Kenzo ennaku zino eno abadde ayina bu love messages bwaweereza mwana muwala ayitibwa Lydia Jasmine nga kigambibwa nti Eddie Kenzo bino byambu mbu Eddie Kenzo alabika ayagala genda kukyalira ayagala kukyala waba Lydia Jasmine nga kigambibwa nti omukolo gwa Rema Namakula olumala okuggwa bwe guti ng'ayanjula bbaawe Hamza Ssebunya gugenda obba awe Nabbingo. Kigambibwa nti Eddie Kenzo alabika naye ayagala kwanjula mwana muwala Lydia Jasmine. Lwe lugambo lwakava ku mmeeza bino byambu kubanga obumeseji bwo badde buyitingana bungi nnyo nga bw'okiwulira, obumeseji nga butabukidde ddala nga mwana mulenzi Eddie Kenzo ali Bulaaya naye ng'abuweereza ku simu ya Lydia Jasmine, ndowooza mu bulaba awo kwegamba akwata obumuli n'abuweereza mwana muwala Lydia Jasmine. Kwegamba Eddie Kenzo alabika ayagala kwekolamu mulimu naye kubanga ayanjula mwana muwala Lydia Jasmine naye nga alabika ayagala genda kusooka kukyalamba Lydia Jasmine ewaabwe waba Lydia Jasmine nga Rema amaze okwanjula bbaawe ne Kenzo omwaka ogujja ayagala naye kwagala kukyalira maka gaba Lydia Jasmine abeere nga ate atwalira ddala mwana muwala Lydia Jasmine. Olugambo lwakaga ku mmeeza zaffe za Project nga kigambibwa nti mbu Eddie Kenzo yalabika ayagala naye kwanjula Lydia Jasmine. Kale webale nnyo kubanga okyekuumidde ku Project Media TV, mawulire mangi gakyajja tovaako sigala nga okyekuumidde ku Project Media TV. Webale nnyo webalire ddala nga bw'okiwulira, era abatannaba kusubscribinga musubscribinge, abatannaba kufollowinga mufollowinge, nammwe ababadde batannaba kusharinga musharinge. Mwebale nnyo.